abali ku Sakata Vibes DJ Senior B Darren Suzan manyiga mugongo yali ku kamera okuletera ensonga nga ziri loud and clear nga we nabagamba omwana ezala y'Entebbe made in Entebbe Uganda yamwe na y'Entebbe yaffe era bwe tusoma kama asimye nga bwe mwasaba ne tufuna omulodi w'ekibuga Entebbe meya w'Entebbe Vincent Kayanja Dipo tusanze okula meya nange mukadde wange director nnyo okumpita mukadde nende sebo omuntu yenna abanga akuze mu myaka asobola okweyimirizaawo akola ebintu eby'ekitegeevu aba agwanidde okuweebwa ekitiibwa sebo director wa Sakata omukutu omuganzi nange nesimye okubeera nga nfuna omukisa guno amanya Kayanja Vincent Dipo meya ow'Entebbe era nga nsaba omutonzi atulungamye era atutangaaze mu kuwanyisiganya ebirowoozo ate ne mu kuteeka ettaffaali ku ggwanga nga tuyita mu nsi y'ebyobufuzi kubanga ebyobufuzi bwe bitereera eggwanga litereera n'enkulaakulana ebaawo ebyobufuzi bwe bitabanguka eggwanga litabanguka era tewaba nkulaakulana wadde okwesiima n'olwekyo ensonga y'ebyobufuzi nkulu nnyo kyova olaba ebiseera ebimu ebaamu okusika omuguwa kubanga tuba tunoonya buyinza obuyinza tebufunibwa ku mukeeka naye ate nga mu kubunoonya ate tetulina kuyitawo tulina okubeera nga tuperereza abantu otukkirizaamu olw'okwolesebwa kwe tuyina si lwa kifuba nti weekakaatika ku bantu wabula abantu obakunga ebirowoozo by'oyina byobawa ne biba nga bye bikola amasannyalaze agabaleetera okubeera nga bakuwagira n'olwekyo nina essuubi ddene era ggazi nti tujja kukubaganya ebirowoozo ate twongere okutangaala ku bintu ebyenjawulo mu bufunze oli bwawulira Vincent Kayanja Dipo yani Kayanja Vincent Dipo mutabani w'omugenzi Bendikito Sewakalo Gonza eyali omutaka w'e Katabi eyali principal computer mu survey department ng'ebyapa by'eggwanga byonna biyita mu ngalo ze nga alina coordinates zagatta n'akakasa obunene bw'ettaka Vincent Dipo Kayanja mutabani w'omukyala Philomena Nakazibwe Gonza eyali headmistress owa St. Joseph's Katabi oyo nno maama bamukuba amasasi mu myaka egy'ekinaana baatulumba awaka ne bamukuba taata ye n'adduka so oyo ye Kayanja abo be bazadde nazaalibwa ne baganda bange bali 11 abamu bagenze ndoza bana bafudde Kayanja nasomera St. Joseph's Katabi Primary School benvaawo nenjagala okufuuka omusosodooti obufaaza nengenda Enyenga mu seminaariyo era eyo namalayo emyaka 4 nempulira obusosodooti buno sikuyitibwa kwange baali bampise okweyongerayo nali manyi kuba kusoma busomi mubamu okuyitibwa wayina okubaawo okuyitibwa okuweereza Katonda kati ku busosodooti olina okubeera nga muggwe owulira okuyaayana okwokuweereza Katonda muggwe owulira okuyaayana obuweereza obwa Katonda nga n'amasanyu g'ensi ogeesonyiye embeera ey'okuwasa embeera ey'omulugube gw'ebintu ate muggwe nga owulira okuyaayana okwessaala n'okwongera okwemaliza Katonda ate n'okuweereza abantu kakati newankubadde ebyo ebimu nabiina naye ate munze nenzuula nga ate okuyaayaana okugga nti teri kuwasa okuyaayana okugamba nti si masanyu kubanga era nakati siri nnyo omuntu w'amasappe naye nempulira munze eddoboozi ery'ebyobufuzi era nzijukira awo nga tuva mu seminaari ebiseera ebyo ebyakisekka
ku seminari bampitanga Kisekka olwokubanga nagobereranga nnyo ensonga ezikwatagana ne mukadde waffe Kisekka mujjukira ebigambo byayogeranga ebigambo ebyatangazanga eggwanga so embeera bwetyo bweri mukulu novaayo so we navaayo nengenda ku Caltech Academy Makerere eyo nenkola combination eya mathematics, economics ne geography. We namala nengenda ku Multitech accountancy program eyo gye nakolera course eyo accountancy nga ngikola by correspondence. We naveeyo nensoma diploma eya leadership. We naveeyo nembanga mu birala bye nasoma ninayo certificate eya finance eyo nagisomera Israel ne certificate endala ya community development gye nasomera Korea ate nenkola ne bachelor's degree mu human rights and local governance gye nasomera enkozi era nafuna second class upper. Kirungi nnyo. So okwo kwe kusoma kwa Kayanja Vincent Dipo. Kayanja nga mmaze okusoma natandika ensi y'okukola nakolerako ku Mary Patrick Secondary School nga school basa okumala emyaka 14. We naveeyo natandika era bwe nabeeranga ku ssomero eyo natandika okukola nga volunteer ku Radio Maria nga nkola program gye bayita Saints of the Week, abatuukirivu ba wiiki nkola summaries ate nempa reflection. Eyo naweererezaayo myaka nga 9 ate nentandika okukola ebyange ebyobusuubuzi n'okulima. Mu nsi y'obukulembeze olwali okuva mu ssomero nentandika nenzija so nga ate ne mu ssomero nafunanga emikisa egy'obukulembeze. Bwe namala okusoma nenyingira obukulembeze bwa Kereziya nga nva Kabondo mu bavubuka nenninya ku kisomesa ku parishi ku dinale okutuuka lwe natuuka ku ssaza nenfuuka omuwanika w'abavubuka ow'essaza Kampala Archdiocese era nenfuuka omu ku batendesi b'abalala mu nsonga z'obukulembeze n'ensonga endala Muzungu kyayita trainer abuulirira abavubuka era abayisa mu misomo egy'enjawulo. Kakati bwe nveeyo ate mu 98 nga enteekateeka ya Youth Council etandise nenyingira Youth Councils nefuuka kansalo w'abavubuka ali mu Kisanja 98 okutuuka 21 era bwe ntuuka ku division yawo ne bampa okubeera chairman wa Finance Planning and Education Committee. Ate oluvannyuma ne nfuuka speaker wa division A era nze speaker eyasooka owa division eyo. Bwe nvaawo mu kiseera ekyo era nali ku bukiiko bw'amasomero agawera naliko ku kakiiko aka St Joseph, akakiiko aka Bugonga Boys, olukiiko olw'aba scout. Kati bwe nvaawo mu 21 nendaba nga ndi mu council nga ndaba Mukama mpadde ekitone ekyokukola influence. Ampadde ekitone ekyokuba n'ebirowoozo ebiri waggulu bw'abalala. Ampadde ekitone nti bwe mba njogera buli omu awuliriza ate n'agoberera kyenjogedde ne direction gye mpadde. Era mu kiseera ekyo nemba nga nenzuula nga nze mover era sheeka omuntu ow'ensonga ez'omuzinzi gwe balina okwebuuzaako era ensonga bwe baawo nga yakutembeeta gwe balina ogikwasa nendaba nga ndimu amasannyalaze. Era bwe mmala okugamanya ago nti Mukama yantondamu amasannyalaze ag'obukulembeze nensalawo tinyera kuvuganya obwa mmeeya. Mwaka ki? 21 mukadde waffe Ssemwogerere mu 96 yavuganya 21 n'asalawo obutajja
ebiseera ebyo byalimu sheya ne tulowooza sheya ajja sheya naye n'atajja so ne tumaliriza nga ffe basaale wano mu kibuga ky'Entebbe okutembeeta reform agenda era ne tukuba omupiira gwa reform agenda ne tuwagira Kano ne tukuba enkuŋŋaana ne twogera ebigambo eby'ensonga era Kayanja n'amanyibwa nti ya mu Ntebbe Katonda ate atonzeewo munnabyabufuzi ow'ensonga. Kaakano bwe tumala mu biseera ebyo okulonda kwali nga kwa mitendera, mumala president ne mudda ku parliament ne mudda ku local government. Nze ne nangeera nti nzija kuba meya era bwe nangirira nga laaleza reform agenda buli omu ayagala kuwulira ddoboozi lya Kayanja era kikyayogera kituufu. Ne tutuuka okuvuganya okwa 21 okuvuganya okwo nakwo kwali kulungi nti enkiiko zaalinga zaawamu. Electoral Commission ebabuulira olunaku n'ekifo buli candidate ng'akubirizibwa okujja n'ebizindaalo bye, buli omu bamu eddakiika 15 okweyogerako ne bakubayo n'eddakiika 5 ez'ebibuuzo. Kakati abantu beesunganga nnyo kampeyini ezo era wano woofiisi zonna zaasigalanga nkalu nga buli omu ayagala kujja kulaba akavubuka akeesimbye ku Mwami Kabuye. Wajjukira mu Mwami Kabuye yali afuze municipality okumala emyaka 18 ng'abantu b'Entebbe bonna buli omu amutya kati dipo n'envaayo era laale zajjumbirwanga n'ensimba ensonga n'ennuŋŋamya ensonga era abantu tebakola bubi ne bampa obuwagizi. Era ku kulonda okwo okwasooka nga nvuganya Mwami Kabuye yansingako obululu 25,000 namuwangula mu byalo yonna nampangulira mu magye. Ate mu biseera ebyo nga n'ebitundu ebimu ebyalo ebimu byeyasobolanga okuwangula byali by'ekigungu n'amagye. Kakati mu biseera ebyo regisita zaali z'amannya kati nga baganda baffe bajjuzanga bwe baagala ate balondanga bwe baagala ate tewaali mateeka malungamu gakwatagana na gwavuganya ne agenti wo ngeri ki gy'okakasa nti oyo ye mulonzi. Embeera eyo yali nnafu nnyo era yalimu obubbi bungi. Bwe mmala okuvuganya ne siitamu nenga kikulu okusigala omukulembeze era nensala plan egenda kwerusi 1 nembeera omuwanika. Awo we nava nengenda kwerusi 2 nembeera chairman wa LC2 era LC2 ey'omuluka gw'e Katabi nenjikulemberera emyaka 10 mu bukulembeze bwange kwerusi kubanga kwerusi 2 twakwatanga emisango egiremye kwerusi 1 okulungamya. Kakati awo nawo nekolerawo erinnya ensi netegeera nti Kayanja mukulembeze aba oliawo Katonda gwe yateekako ekisa ekyenjawulo kubanga ensonga nazirungamyanga awatali kwekubira awatali gamba nti ono wa DP ono wa NRM nti ono omuganda ono mukyoli ono munyankole nenzirungamya buli omu n'amatira naga nti ya oyo omuvubuka ddala mukulembeze. Emisango gye nasalanga nga n'abajulira nga mmaze okusala gyayitanga nga bajulira ku ggombolola eggoma liga nedda chairman n'olukiiko lwe be bagambye byebyo ne bagenda ewa magistrate naye n'abaga nti nedda chairman n'olukiiko lwe lwe bagambye byebyo. Nolwekyo ekyo kyandeetera okubeera n'erinnya eddungi era nasinziranga kwerusitu n'ennumba era mu 2011 nempaguza nenfuuka meya w'ekibuga kino
eky'Entebbe. Amaanyi gali mangi awo. Era bantu bangi abaali balowooza nti tekisoboka, naye nga munze eddoboozi ligamba kisoboka. Era njagala okwebaza abo bonna abayimirira nange mu lutabaalo olwo, bannaddipi, bannantebe, abampa obuwagizi obw'enjawulo. Ate nange saabaswaza. Kayanja ne DP tujja mu bukulembeze nga tulina ebbanja ery'okuweereza abantu. Webale nnyo. Tetujja mu bukulembeze nga tulina amabanja olw'okugulirira abantu. Ndi tuze mu bukulembeze kakati tuno tukuŋŋaanye ssente ze twagulirira zikomewo. Ffe tujja mu bukulembeze nga abantu bakuwoza ebbanja ery'obwesige, ebbanja ery'obuwagizi, ebbanja eryebyo by'oba obasuubiza, era kyova olaba nti tutuukira mu kuweereza, era obuweereza bwaffe bubadde bwa byafaayo. Webale nnyo. Meya, okusinziira nti background yesinga ejjuddemu eddiini, lwaki politics, lwaki DP, ebintu bibiri? Nze ng'omu Mukama yampa ebintu bibiri bye nnyinamu okuyaayaana. Yampa njaayaanira nnyo ebintu eby'eddiini. Era baga nti waliyo olusirika mpulira ebbanja okugendayo. Night prayer ezo nzibaamu Bukalango, wane ewa Father Raymond, Emmaus Center ekatikamu, n'ebitundu ebirala katabibaamu ensirika wano ku Vicentia ne wa Father Bill. So mu bulamu njagala ebintu bisatu. Njagala nnyo ebintu ebikwatagana n'eddiini. Njagala nnyo ebintu ebikwatagana n'ebyobufuzi. Njagala nnyo ebintu ebikwatagana n'okuyamba abantu mu kukyusa ku ndowooza n'aba nga alowooleza ku ludda olutuufu. Ebyo Katonda bw'atyo bwe yantonda. Era ndoza ke kayinjini akavuga munze akandrivinga okugenda mu maaso. Bw'otunuulira Ntebe ng'omuggyeko State House erimu n'oggyako airport, ki ekirala ku ggwe ekinnyonnyola Ntebe, ekidescribinga Ntebe? Ntebe ennyanja Victoria, kubanga jjukira tuli Kyondo, omuzungu kyayita peninsula. Twetooloddwa nnyanja, era awo ekitubulu we mulaba bw'oyongerako oludda luli ogenda e Bunono, ate bwe weeyongerayo eri otuuka ku lutobazi olwa Nambigirwa, olugenda paka ku Express Highway. So tuli Kyondo, tuli peninsula, twetooloddwa amazzi ne twetooloolwa n'entobazi. Ntebe ayina botanical gardens. Ezimu ku gardens ezasooka mu Africa zakolebwa mu 1904. Ntebe ayina zoo, ekkuumiro ly'ebisolo kati eriteekeddwa ne lifuulwa era ne liyitibwa Entebbe Wildlife Education and Conservation Center. We bagunjulira abantu ku bisolo eby'omu nsiko n'ebirime, ate n'okubakaatiriza obukulu bw'okubeera nti ebyo ebisolo n'ebirime kitundu kya buwangwa bwaffe, tuteekeddwa obikuuma. Ntebe ayina golf course eyasooka mu Africa, yeeyo wano. Ntebe ayina emmundu eyalwana Ssematalo owokubiri, emmundu eyo eri wano ng'oyambuka ku State House, emanyiddwa nga ku Muzinga. Ntebe ayina institute eya fisheries, yokka gye tulina mu Uganda. Ntebe ayina institute eya survey and mapping, era yokka gye tulina mu Uganda. Ntebe ye capital city ya Uganda eyasooka, era abazungu bwe baali bajja kuno, bwe batuuka nga balaba era banoonya bagenda okukuba enkambi, ne basalawo enkambi
bagikuba Entebbe. Era b'abazungu nga beefaanaanyiriza ekibuga ekya Port Alice. Era abazungu bo Entebbe bamuyitanga Port Alice. Kati eno ye yali capital city ya Uganda eyasooka. Kyekyali ekitebe kya gavana era kyekyali ekitebe kya gavumenti oluvannyuma lw'abafuzi b'amatwale. Muna DP Ben Kiwanuka yatuula Entebbe nga abaddugavu tutandika okulamula. Ne ba president abaddako bonna ne ba prime minister Muteesa, Obote, Amin, Entebbe buli afuga Uganda alwanirira Entebbe. Si Entebbe yokka nga bwe bagituulako wabula kino ekibuga bw'oba okituddemu nga omukulembeze omanyi oliko amafuta ag'enjawulo era n'omukulembeze w'eggwanga alwanirira kubeera nga atudde wano Entebbe. Entebbe kyekifo abamisana abakatoliki abaasooka bwe baatuukira Pere Mapeera ne Brother Amas mu 1879. Entebbe tuyina olubiri olwa Kabaka Buganda. Oyo Kabaka Buganda y'omu ku bakabaka ba Buganda abaasooka era ab'enkizo. Entebbe tuyina Entebbe za Mugula omuva erinnya Entebbe. Mugula yali mukungu wa Buganda ng'ava Essese yajja waliwo enjazi ng'enjazi ezo ziringa oluggi nga naye Abaganda banonooza teziyitwamu. Kati Mugula bw'ava Essese enzigi ezo enjazi ezo n'aziyitamu. Kyova olaba baamuyita Mugula Miryango n'aguggula. Kati buli omu n'atandika omuwa ekitiibwa n'afuna ejjinja kwe yatuulanga n'alamula. Omanyi bw'okola ekyobuzira abantu otandika okuba n'amasannyalaze abantu batandika okukkiririzaamu. Era naawe bw'obaako ky'osoosowaze ennyo bantu batandika okulaba nti ku nsonga eyo oyo. Kati Mugula n'afuuka omuntu eyafuuka omulamuzi mu Buganda wano ng'ensonga ezikwatagana n'okulungamya abantu abakaayana nga Mugula musaale ng'ejjinja eryo lyatulako Entebbe ye era kwe kwava erinnya Entebbe nga liva ku Ntebbe za Mugula kubanga olwazi olwo lwali awo ekigongo. Entebbe bwe gwali omwalo ogwa Uganda ogwasooka. Entebbe ebitongole bya gavumenti byonna byalinga Entebbe. Twalina ministry eya agriculture, ministry eya works, ministry eya minerals and geology, ministry eya lands, ministry eya finance, kubanga ebiseera ebyo ministry zaali ntono. Entebbe yewali printer eya gavumenti entongole. Entebbe yewali Air Force amagye ga Uganda ag'omu bbanga ekitebe kyago kiri wano Entebbe. Entebbe wewaali ekitebe ky'amagye aga Marine ag'oku mazzi. Entebbe era wano mu byafaayo we baleeta abasibe aba Polish ab'omu Poland mu Sematalo. Era abasibe abo babaleeta be basimba Kalitunso yali awo ekitubulu. Era mu kumusimba bavanga wano awali Imperial Mall nga bagenda mu Sululu. Kyokka abasibe abazungu bo nga bambadde engatto, abajaasa abaddugavu Abaganda nga bali mu bigere nga babatwala okukola akasanvu ne basimba Kalitunsi oyo ali awo. Mu birala ebyafaayo mu nsi yonna ebikwatagana n'Entebbe ze dakiika 9 ez'Abayisirayiri nga bazze wano Entebbe okununula abantu baabwe. 90 minutes at Entebbe. Kyova olaba bw'ogenda e Bulaaya abantu Entebbe bagimanyi bulungi. Si lwa airport lwokka naye n'olw'ebyafaayo ebyo. Ng'ogyeko ekyo era nze buli bbanga gere nfuna okuyitibwa gavumenti ya Isirairi ku mikolo egy'enjawulo. Naye olubategeeza nti oyo meya wa Entebbe
batandika okulaba nga omuntu ow'enjawulo ennyo gwe balinako akakwate. So Ntebe kifo kya byafaayo nnyo ddala era erimu ebintu eby'enjawulo bingi. Pozi kansembyeyo na bino bibiri. Ntebe ayina institute eya virus research institute. Obulwadde bwonna obuba bugwiridde eggwanga abakugu n'ekitebe ky'abakugu abo kiri wano Ntebe ku virus research institute we bajja ne beekenneenya byonna. Era Ntebe ly'etterekero ly'eddagala erya Uganda lyonna medical stores. So ebyo bye bimu ku bintu eby'enkizo ebiri wano mu kibuga ky'Entebbe. Ate ndowooza mu bibuga byonna teri kibuga kirina ntobazi nnyingi era ngazi nga ekibuga ky'Entebbe. Olutobazi lwe tuyina Namiro swamp ne tuba ne Nambigirwa swamp. Kumpi ndowooza kilomita nga 10 square kilometer. Swamp ezo nnene ddala. Ate n'ekyafaayo ekyakasembayo ye Entebbe Express Highway. Oluguudo olugatta Ntebbe ku Kampala. So era Ntebbe kitundu ekyekintabuli mw'osanga amawanga gonna aga Uganda gali wano mu Ntebbe. Okuva e Kisoro okutuuka e Kalamojja, okuva e Busia okutuuka Arua, era okuva e Busia okutuuka Kasese bonna bali wano. Ntebbe era ayina UN base, ekitebe ky'amawanga amagatte naddala ekiyamba mu kudduukirira ebifo awali entalo e Sudan, Somalia, Congo basinzira wano Ntebbe aba UN. Era Ntebbe erimu abazungu abawerako, erimu abayindi, erimu abarasha, erimu abamerika. International community mu Ntebbe mweri. Ebyo byonna byomenye ebyaliwo n'ebikyaliwo bikyali byankizo mu kuyamba ku nkulaakulana y'Abannantebbe. Sebo bikyali byankizo nnyo kubanga ebyo byenjogeddeko ngasseeko beaches bye bikola ebyenfuna bya Ntebbe. Okubeera nti Ntebbe kifo kya bulambuzi, kifo kya kuwumuliramu, kifo kya kucakala. Mu Luzungu kyewandigambye nti Ntebbe is a tourism, hospitality and recreation hub oba center. Era twagala nnyo okukola olugendo olututwala mu mbeera ti omuntu bw'ajja Ntebbe tayagala kuva Ntebbe. Ne bw'aba avuddeyo aba ayagala akomewo abeereko Ntebbe. Ate ng'ekyo we kiri kubanga omuntu olutuuka wali ekitubulu atandika okussa empewo ez'enjawulo ng'awulira quality obulungi bw'empewo zassa nga waliwo obulamu obw'enjawulo obutali walala naddala wabweru wa Ntebbe. Okay, nga meeya w'Entebbe bw'oyogedde ku kigambo kyondo kitegeeza ekifo ekyesulise ku lubalama lw'ennyanja ekyetooloddwa amazzi. Okay. Kitegeeza nti amazzi mwe muli ebyobuvubi byankizo nnyo mu kibuga Ntebbe. Oli omu kubatula ku kakiiko akaddukanya Lake Victoria. Nze Ssentebe. Waliwo pulaani oba enteekateeka ez'okukulaakulanya emyalo mu Ntebbe nga ggwe Ssentebe? Omukago gwenkulira gwe mukago ogwa Lake Victoria Local Authorities Network. Yes. Gavumenti ez'ebitundu ezeetoolodde olubalama lwa Nalubaale. Yes. Nze chairman w'omukago ogwo mu Uganda, ate nemba chairman w'omukago mu East Africa nga ntwala Kenya ne Tanzania ne Uganda. Ekigendererwa nti ffe gavumenti ez'ebitundu ezeetoolodde Nalubaale tube nga tulina okwefumitiriza okwebuziba ku kusoomooza Nalubaale kwayitamu n'ebitundu ebigyetoolodde. Era mu nteekateeka ezo tukolera wamu kaweefube obw'okwejjukanya ku buvunaanyizibwa bwaffe olw'okubeera nti abantu baffe be tutwala
tubajjukiza obuvunanyizibwa bwe balina mu kutaasa ennyanja. Abantu baffe abeeyambisa ennyanja tubajjukiza mu buvunanyizibwa bwe balina okutwala mu kulaba ng'ennyanja eno tebayitiriza gyeyambisa bubi, gamba ng'okweyambisa envuba embi, okumala gasitula mu bisaaniiko, ebintu ebiyinza okusaanyaawo ennyanja, abaddako ne batagisangawo, generations eziddako ne zitagisangawo. Era mu mukago ogwo mwe muli kaweefube okulaba nga tukubiriza abantu obutasenga mu ntobazi, tukubiriza abantu obutayiwa kasasiro mu nnyanja ne mu ntobazi, ate naffe okutwala obuvunanyizibwa kasasiro mukuŋŋaanya omuteeka mu bifo ebituufu, okukola kaweefube ow'okusimba emiti, ate n'okukola kaweefube okulaba nga entobazi tuziteekako laama abantu baleme ziyingiramu nga bwe baba baagadde, ate n'okugabanya ebirowoozo ku ngeri gye tuyinza okutaasa obutonde bw'ensi, n'okutegeeza omuntu owa bulijjo kuba bino byonna bikolebwa naye stakeholder omukulu oba nannyini ensonga zino zonna ye muntu ono owa bulijjo, okumanya obuvunaanyizibwa bwe nekyalina okukola nekyatalina kukola. Nga mmeeya, abantu abasinga balonda omuntu ne bamussa mu kifo ate ne batandika omubanja obuvunaanyizibwa oba bw'atalina kukola mu kifo ky'alimu. Meya aba akola mulimu ki mu kitundu? Meya yaba political head. Kati nze mukulembeze ow'oku ntikko ow'ekibuga kino Ntebe. Era oyinza okugamba nti nze first citizen ow'Entebe. Engeri gye waliyo State House, first citizen ye president. Naye bw'ova ku president, first citizen ekibuga Ntebe ye meya. Kati ye nze dipo. Nolwekyo oba political head. Meya avunaanyizibwa ku byokwerinda ng'akwanaganya n'olukiiko lwa security olw'eggwanga olutuulako RDC, deputy RDC atwala sub district. Meya muvunaanyizibwa ku kulabirira town clerk n'abakozi. Meya muvunaanyizibwa okuba n'okwolesebwa okw'ekibuga wa gye nkitwala mu kuyita mu kusoomooza ekibuga kwe kiyina, emikisa gye kiyina, ate n'obusobozi obuli mu kibuga ekyo. Ebintu ebyo biteeka mu nteekateeka nga tupulaninga n'okusetinga priorities ki ekiba kikolebwawa, naye ng'ebyo byonna bikolebwa ng'okwanaganya ne technical team, ng'okwanaganya ne ba councillors n'obukiiko obw'enjawulo. Meya mu Local Government Act waliwo obuvunaanyizibwa obuweebwa mu municipals, era obwo bwe buvunaanyizibwa babuweereddwa meya. Mu buvunaanyizibwa obwo municipal council evunaanyizibwa ku physical planning, enteekateeka y'amakubo, enkulaakulana, ebizimbe na biki by'oteekawa mu nkulaakulana y'ekibuga, physical planning. Meya n'avunaanyizibwa n'olukiiko lwe technical team ya municipal okwaprovinga plans. Municipal council n'evunaanyizibwa okulaba nga tulina dumping site, era n'emmotoka nga tulina emmotoka namu eziyinza okuyamba okukuŋŋaanya ebisaaniiko. Meya n'avunaanyizibwa ku nguudo eza tamak, n'evunaanyizibwa ku mikutu drainages eziri emyala egiri primary emikulu eminene mu gisoomoosa okuva mu kubeera emyala egy'ettaka n'egifuula emyala emizimbe. Meya n'avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi, environment. Meya n'avunaanyizibwa n'olukiiko lwe ne tuvunaanyizibwa nga municipal council ku human resource, abakozi. Ne tuvunaanyizibwa ku street lights, ne tuvunaanyizibwa ku masomero naddala aga primary, ne tuvunaanyizibwa ku byobulamu naddala primary health care n'obujjanjabi obusookerwako. Ebyo bye bimu ku bintu municipal byevunaanyizibwako. Bwe baba bakubanja
batunuulira omusolo ogusolozebwa mu ntebe ne bagamba meeya akoze eki mu musolo ogusolozebwa mu ntebe ng'ogyeko central government gweweereza okuyamba municipality omusolo ogusolozebwa mu ntebe gukoze eki omusolo ogusolozebwa mu ntebe ekisooka gwe gukola day to day activities okuddukanya ebintu bya buli lunaku mu municipality omusolo ogwo gwe guyola kasasiro gwe gulabirira emmotoka eziyola kasasiro gwe gulabirira eri gye tuyiwa kasasiro omusolo ogwo gwe gusasula street lights omusolo ogwo gwe gulabirira obulabirizi bwe tukola ku nguudo eza chorus omusolo ogwo gwe gutuyamba mu physical planning n'obukiiko obukwatagana n'okuyisa plan omusolo ogwo gwe gutuyamba ku enforcement omusolo ogwo gwe gutuyamba mu kusasula ensako y'abakansalas omusolo ogwo gwe gutuyamba okusasula top up allowance ku bakozi bonna aba municipal nga mwetwalidde naffe abali full time omusolo ogwo gwe gutuyamba ku mafuta ag'okuddukanya office zonna b'ofiisa bonna kubanga ba head of department wano kati okugeza nga no ku municipal council buli head of department ayina entambula omusolo ogwo gwe gutuyamba mu nteekateeka ez'okugula ku ntambula kati okugeza twagula emmotoka ya town clerk okuva ku musolo ogwo omusolo ogwo gwe gutuyamba okuteekawo enkulaakulana emu enkulaakulana esinga etuyambibwako omusolo oguva mu gavumenti eya wakati naye enkulaakulana endala eyambibwako omusolo oguli local ne sente zo tuba tunye eziri local kakati okugeza emmotoka ya town clerk eyo twagigula ku local revenue emmotoka yange gye nali nvuga nga mmeya nga sinafuna accident yali eguliddwa ku local revenue era n'okuziddukanya n'ozibiyimirizaawo local revenue omusolo ogwo gwe gutuyamba okugula ebyetaagisa mu office mpapula wiino kulabirira office masannyalaze mazzi agawano ne public toilets omusolo gwe gutuyamba okulabirira ebibangirizi omusolo gwe gutuyamba okusasula balooya abatuwolereza omusolo gwe gutuyamba okubeera nga tuwuliziganya n'ebibuga ebirala kubanga tulina emikago n'ekibuga ekyechangsha tulina omukago n'ekibuga ekya Wuhan tulina omukago n'ekibuga ekyekaluma emisolo egyo gituyambako era emisolo egyo ne giyamba ne mu kutambula internationally bwabaawo obwetaavu obw'okutambula wano nawali newankubadde omukisa gwennyina nja meeya nti mu kutambula oluusi ababa bampise bampeereza tiketi kubanga nafuna omukisa ndi ku lukiiko olw'obutonde bw'ensi olwa Africa ICLEI International Council for Local Government Initiatives on Environment olwa Africa ate n'olw'ensi yonna oluli ekitongole ekyo ng'ekitebe kyakyo kiri Bonn mu German kati bwe bampita bampa tiketi wano ku council nzijawo allowance bwe zibaawo buli lunaku bakuwa $3 naye bwe zitabaawo ogenda n'otambula n'oyayuuya mpola mpola n'okola obuweereza n'oga kasita ngenda kulinnya mu bbaati n'okigattirawo emisolo egyo omusolo ogwo era gwe gutuyamba mu kudduukirira amasomero aga primary mu kugakolera mock exams n'obulabirizi obw'enjawulo inspector okubeera nga agendayo n'alabirira ate n'okwanaganya programs ez'enjawulo n'amasomero omusolo ogwo era gwe guyamba n'abasawo ab'ebyobulamu okugenda mu field okukola inspection ate n'okubeera nga bacekinga okulaba nga embeera y'ebyobulamu ebyolukale egwanidde era omusolo ogwo ne gwongera ne gutuyamba mu kuwuliziganya ne gavumenti mu workshops ez'enjawulo ne mu programs ez'enjawulo
omusolo ogera tuyamba okubeera nga waliwo ebitongole ebyenjawulo gye tulina obwa memba gye tuba tuweereza subscription. Omusolo gwo ne guyamba era mu kulambula emirimu muzungu kyayita monitoring. So omusolo ogwo ogwa local revenue musaale mu bintu ebyenjawulo. Webale nnyo. Okomawo 2021 kigenda kuba kisajja kya kusatu. Essebo nkomawo mu 2021 Ntebe alina buzibu ki bw'otannaba kumaliriza bw'okomawo okusootinga? Ssebo Ntebe talina buzibu wabula afunye omukisa. Gwe guli wa? Omukisa nti Ntebe afuuliddwa City. Okay. Ate nga Kayanja mbadde musaale nnyo mu kulwanirira City. Okay. Era nendeetera n'akakuubagano ne bakama baffe aba district kubanga baali tebaagala Ntebe afuuke City. Ebiwandiiko byonna mu kubiteekateeka enjogerezeganya zonna n'okutunda ekirowoozo eky'okubeera nti Ntebe agwanidde okubeera ng'asoosowazibwa mbadde kitundu kya nteekateeka ezo. Era bwe bamala okubeera nga mu bibuga 15 ebyayisibwa Ntebe mwali mu 2022 agenda kuba asuumusibwa. 2022. Yes. Kakati anaabeera mmeeya w'Entebe agenda okulondebwa mu kulonda kuno okujja. Yagenda okubeera mmeeya wa City ng'ajja kuba atwala Kasanje, Kajjansi, Bussi, Katabi n'Entebe. Kakati bwe neepimapimamu obuweereza bwenkoze wano mu myaka 10 naye ndaba nga ebintu mbitaddemu obwongo. Sibadde mukulembeze akola bya bulijjo nti olindiridde ssente za gavumenti zokka. Mbadde omukulembeze ayiiya era alina okwolesebwa ekibuga gye kigenda. Era mu nsonga eyo ekyo kye kindeeta omulundi nate omulala mbeere Lord Mayor anasooka ow'ekibuga ky'Entebe. Kubanga bwe mpimapimamu wano mu Entebe municipality ne Busiro South. Ndi wagguluko ndi senior. Ebbula ly'emirimu n'obwavu mu bavubuka mu kibuga Ntebe birina engeri gye binyinyiitiriddemu. Buzibu ki? Webale nnyo ssebo. Obuzibu bw'ebbula ly'emirimu n'obwavu mu kibuga wano Ntebe buyina ensonga eziwerako. Ensonga esooka eri ku byanjigiriza byaffe ng'eggwanga. Ebyenjigiriza tebiyamba muntu kuyiga kuyiiya. Tusoma n'oba ng'oli mumanyi, omanyi geography, omanyi America, South America, Brazil, omanyi ba Napoleon, omanyi biki byonna ng'oli mumanyi. Naye ng'ate obumanyi obwo tebukuyamba kusobola kulima nnyaanya. Tebukuyamba kusobola kuyiiya bya mikono. Kakati obwavu n'ebbula ly'emirimu bivudde mu kubeera nti ebyenjigiriza byaffe tebitusomesa kigambo kye bayita kuyiiya na kwetegereza ebyo ebitwetoolodde okubirabamu emikisa. Tebituyamba kwezuula busobozi bwaffe mu ngeri gye tulina okufunamu obukugu obw'enjawulo okweyamba. Awo wasinze okuva obuzibu. Kano ojja weesanga abavubuka tubalina amaze P7, amaze senior 4, amaze senior 6, amaze university. Tamanyi kulima nnyaanya, tamanyi kulima doodo, tamanyi kulunda, talina kyamanyi. Ebirowoozo bye n'essuubi lye bamugamba kozesebwa kola mu office. Office ezitali nnyingi. Kati ate wano mu Ntebe ne tufuna obuzibu nti emabega ebitongole byonna ebya gavumenti byali wano kati byonna baabijjawo. Kati twasigaza Ministry ya Agriculture yokka. Emabega twalina Uganda Airlines yali evuddewo kati egenda ekomawo. Eyo nayo yayambangako. Kakati
mu nteekateeka ey'ebbula ly'emirimu mu nkola eya local government ensonga ekwatagana n'obwavu ne engeri abantu gye balina okukwasizibwako ku kulwanyisa obwavu enteekateeka eyo eri ku division. Era buli mwaka gavumenti eyawakati etuweereza ssente ne tuziweereza ku division. Division etutera giwa miliyoni 6, division B miliyoni 7 oluusi 8. Ssente ezo bassentebe b'amagombolola bateekeddwa zeeyamba okulaba nga mu bitundu byabwe wabaawo ebibiina by'abantu ebirina okwolesebwa okwenkulaakulanya ebikwasibwako ne tufuna model groups ezirwanyisa obwavu abantu aba bulijjo bye bayinza okutunulako nabo ne bategeera nti bisoboka. Ekyennaku nti ssente ezo tezikwatiddwa bulungi. Era oyinza okutambula wonna ng'obuuza gurupu ki empya era abantu ki abayiiya abali mu bitundu byaffe bemukwasirizaako n'otafunayo. So enkwata y'essente ezo nayo oba oliawo teyambye mu kuyamba okuwa direction ensonga y'okulwanyisa obwavu. Wakati mu ekyo bye bino ebyatuyaayaanyisanga okubeera nti tufuuka city. Kubanga mu plan gye tulina nga Ntebe city tugenda kubeera ne industrial area. Era industrial area eyo esuubira okubeera ekasanje. Bwe tufuna industrial area ne tutandika okufuna amakolero ensonga y'emirimu ejja kuba lufumo. Mu kiseera kyekimu tubadde basaale mu kugezaako okulera emikisa. Kati twafuna omukisa ogwa Prime Minister wa Buyindi eyawa offer nti agenda kuzimba convention center, agenda kuzimbira Uganda convention center ne heritage center. Iyo government nesalawo nti heritage center ejagenda Jinja, convention center eya ng'erina obusobozi obutuuza abantu wakati w'50 n'omutwalo ejja kujja Ntebe. Era tubadde basaale mu kugeza kulaba nga government efuna ettaka. Twasooka kulowooleza mu Manyago naye ngeri emanyago liriko okusoomooza okwokuliyirira abantu. Ne tumaliriza nga gavumenti tugitegeezezza nti wano ekyemanga wa golf course mabbali ga zoo erinawo ettaka. Era ettaka eryo ne balizuula nga we bagenda okuzimba convention center. Era convention center eyo bwenaabezze ejja kuba eteeka ettaffaali ddene ennyo ku byenfuna bya Ntebe. Kubanga kuba akafaananyi okyaziza abagenyi 50,000. Abagenyi abo 50,000 bagenda kusula kulya n'okutambula n'okugula ebyeyambisibwa. Ne bw'oba buli mugenyi omubalidde siringi $3 3 oba mu kakadde kamu aka $1 n'emitwalo 5. So ekyo kigenda kuteeka ebyenfuna ku byobulambuzi, ku bisulo, hotels, ate n'abantu abali mu entertainment, n'abo abakola ebintu ebikwatagana ne crafts ne art. Era eyo waliyo opportunities nyingi. Tusuubira nti okusoomooza kw'ebbula ly'emirimu kujja kuba kwongera okukendeera ng'amawooteeri gongera okubeera nga gafuna obusobozi obufuna abakozi abawerako. Ate n'amawooteeri geyongera obungi kubanga okugeza kati ekibuga ky'Entebe kirina ebitanda nga 3,000 ebisulo. Naye bw'oba ofunye convention center y'abantu 1,000 kitegeeza nti muba mulina deficit ku bisulo nga ya bisulo 7. Kati kitegeeza nti ebyenfuna bijja kukulaakulanira nnyo ku ludda olw'omukisa ogwa convention center. Bwe tunaaba tutandise industrial area yona ejja kuba nsaale mu kuyamba. Kakati nga mu kaseera kano tuli mu kuteekateeka abantu baffe n'ekibuga okipositioninga nga ekibuga ekya art ne craft ebyemikono. Mu luzungu bakiyita creative city in art and craft. Era mu mukago gwe tulina n'ekibuga eky'e Wuhan China batuyambako mu kututeekateeka okubeera nga ne United Nations ne UNESCO etuwa recognition eyo. Bwe batuwa recognition eyo
bongero tuyambako okusitula omutindo gw'ebyo ebikolebwa era baganda baffe aba Wuhan nabo batuyambako bavubuka bangi wano tuba tutte okutraininga mu bintu bya art okubeera nga twongera okulaba nga art ne craft industry eyongera okukula ng'ate eyina omutindo gwetambulirako. So eyo industry ya craft ne art ogiraba nti eri upcoming era bw'otambula wano mu kibuga ky'Entebbe olaba abantu bangi abatunda craft. Kati kyetwagala craft oyo babe nga bamukolera wano baleme kumujja bweru asobola okutonda emirimu egy'abavubuka era mu ebyo twagala okubeera nga tusoosowaza ne souvenirs ebijjukizo. Bakati mu kaseera kano abantu bangi abajja nga ayagala nnyo awulira ku Amin tukole souvenirs ezikwata ku Amin ezikwata ku Obote ezikwata ku Koni ezikwata ku Lakwena kubanga ebyo kitundu kya byafaayo byaffe. Souvenirs ezikwatagana ku Victoria ezikwatagana ku Nairo. So omukisa awo weguli era nga ebyo bye bimu ku bijja okuyambako ku mbeera y'ebbula ly'emirimu naye nga waliwo obwetaavu obwa gavumenti okukyusa n'ebyenjigiriza. Mu ngeri emu twagala okusoosowaza omuzungu kyayita urban farming obulimi obw'ebibuga. Bintu bingi ebiyinza okukolebwa mu bibuga. Abantu bayinza okulima ennyaanya n'okulima emboga n'okulima ebivaavava. Bwe tuba tulina amawoteeri ate n'amaka buli maka teri abatalya bw'osoosowaza ebivaavava ebyo omuntu ayinza okweyimirizaawo ng'ayita mu kusoosowaza ebivaavava nga tuyita mu urban farming naye nga jane ey'okukyusa mindset y'omuntu okukkiriza nti nnyinza okulimira mu kikutiya, nnyinza okulimira mu kakebe, nnyinza okulimira mu kidomola, nnyinza okukola ennimiro ku mabbali g'ekisenge kyange ennimiro eyo neebanga ennyimirizaawo. Kakati tulina okulowooza outside the box. Bulijjo tubadde tulina mindset ey'okubeera nti obulimi bwa mu nnimiro nnene. Kakati tutufumitirize ku bulimi obw'ennimiro entono nga oyinza okusengeka nga osengeka ebyo ebirimiddwa mu ngeri ey'omulembe ate mu kafo akatono. Mu birala era tulina promotion gye tukola tulina omukago n'ekibuga eky'e Wuhan ng'omukago ogwo gulimu skilling. Tututte abavubuka 8 e China okusoma skills ez'enjawulo. Mu skills ezisomeddwa mwe muli mushroom growing era emu ku enterprise eri wano mu kibuga ky'Entebbe be bantu abalima obutiko. Obutiko mu China bwali busaale nnyo mu kuyamba omuntu omunaku okubeera ng'afuna sente. Obutiko bwetaaga ennimiro esooka yeetaaga mitwalo nga 16 etandikirwako. Mu mitwalo 16 oyinza okugyamu emitwalo 5 wakati wa 35 n'5. Kakati ekimu ku bintu bye tulina okuyamba abavubuka baffe kwe kubeera nga bakkiririza mu kutandika empola n'agejja. Omuzungu kyayita you start small and grow big. Kusomeza kw'abavubuka balina ebirooto binene era yayagala atandikire mu binene. Kati omubuulira okulima obutiko nagammeya naawe zositoleze ez'obutiko tezikola. Naye ng'ate abalala bakifunyemu ekyama. Waliwo omuvubuka gwe nabuulira ekyama ky'obutiko yali akola ku pizza restaurant ng'afuna emitwalo 5. N'atandika obulima obutiko naga nti sirina kinsibya ku ofiisi wali kaŋŋende mu butiko. Kati ali mu urban farming olaba nti gyagenda alabayo. So tujja ku promotinga nnyo urban farming nga omukutu ogw'okwongera okuyamba mu kulwanyisa obwavu ate ne mu kusitula ebyendya nutrition kubanga ebivaavava ebyo bisaale nnyo mu kutuyamba okubeerawo kubanga era ne bajjajjaffe tebafumbanga mmere nga tekuli bivaavava. Alright. Ekigambibwa nti olina obutakkaanya ne chairman wa division Kabwama Mike tekitataganya mu mpeereza yammwe mirimu gya municipality Entebbe? Ate nze nyina butakkaanya ki? Siina butakkaanya era nze ekimu ku bintu bye nnyina mu bukulembeze bwange sigenda mu bintu bya butaliimu busongasonga. Chairman w'eggombolola alina obuvunaanyizibwa bwe. Obuvunaanyizibwa bwe kuyoola kasasiro, kulima nguudo za ttaka,
kusaawa muddo na bibangirizi kulwanyisa bwavu. Kakati olubimbi lwolwo nga tanonooza bwa mmeeya luyandibadde asooka okwefumitirizaako. Kakati ye chairman Kayanja yamufuula luyimba era abamu ku bantu abantumbudde ye chairman Kabwama kubanga Kayanja luyimba, Kayanja ye manifesto ye ey'obwa mmeeya, Kayanja bw'asula aloota. Tiina butakkaanya naye. Kantu katono koyinza okugaa nti kaliko obutakkaanya ye awo we tuzimbye library. Wajjawo enteekateeka eya compensation ku by'obugagga bwa municipal council yonera bwe yatwala era ne batukompensatinga, batwala ettaka wali emanyago, ne batwala ku welfare, ne batwala ku division, ne batwala awali craft, ne batwala wano ku municipal council, so ne batuwa essente za compensation eziwerako. Kakati amateeka agafuga local government, mayor ne municipal council ffe ba landlord, kati bwe baba basasula balina kusasula ffe. Kati ye omukulu yali yeesunga ssente ezo nti zigenda kusasulwa ye, naye ssente ne zisasulwa wano, ssente ne tuziteekerateekera. Okusooka waaliwo ekirowoozo nti tugenda kuzimba city house awali division, tugenda okulaba obusente obuweereddwa obwa compensation. Kati awo division A batukompensatinga $5,000,000. Ne tulaba space eyawali division twetaaga okubeera nga tuzimbawo ekintu eky'omuzinzi ekikwatagana ne Imperial Mall. Ne tulaba nga tujja kwonoona bwonoonyi, ne tusalawo okuzimba mu ploti eri eddako nti bwe tuba tuzimbe ekizimbe kubanga awawali division. Kakati edda waliwo library, bwe batonda divisions library nefuuka store ya bitabo, kati badde tetulina library. Kakati ne tukola plan, ekizimbe kye tuzimbye kigenda kubeerako library, kigenda kubeerako tourism information center, kijja kubeerako ne offices eza council. Kyekyo kiri mu maaso g'amafuta. Kyekyo kiri mu maaso g'amafuta. Kakati emabegako nga tetunajja mu bukulembeze, abakulembeze abaasooka batundako ploti ekitundu ekyo. Nobaawo dokita ekyemmanga bamuyita Dr. Kamugisha n'afuna interest mu kubeera nga bamuguza ekitundu ekyo. Ntusooka ne tumugamba tekirina buzibu engeri gye yalina okwolesebwa okukuzimba eddwaliro. Kakati bwe bamala otusumbusa nga tufuuse city, netugamba tulina obuzibu bw'ettaka. City ejja kubeera ne offices eziwerako. Kane tusalawo nti wali abadde division tujja kuzimbawo city house tusobole okufunako offices eziwera. So ne tusalawo ako kaploti tukazimbemu library. Kakati chairman ye n'akwatagana ne dokita oyo n'awandiika ebbaluwa ng'ebbaluwa eraga nti division esazeewo awo watundibwe. Era ebbaluwa eyo gye yawandiika dokita gye yatwala mu kkooti n'atandika okuvunaana municipal council nti egaanye omuguza, n'awaabira town clerk ne municipal council. Era ne baagala okukola injunction ku lunaku olw'omukaaga nga baguliridde, naye omulamuzi yasayininga injunction ate si ye mulamuzi yali akutta omusango, so ne tubirwanyisa. Eventually omulamuzi n'agamba nti division si ye nannyini ttaka, landlord ye municipal council, chief planner ye municipal council, aisa plan ye municipal council, nannyini kwolesebwa kw'ekibuga ye municipal council. N'olwekyo omusango tegulimu. Kakati chairman n'anyiiga okubeera nti buli kyakwatako kimulemesezza awo yali ayingira mu bintu ebitali. Kakati ne wajjawo embeera ya disturbance allowance eriwe yate. Kakati ku $5,000,000 kwaliko ka component aka babataataganyizza $1,000,000 nga 10. N'agamba ssente ezo muzituwe nga division. Netumugana naye kakati okusooka twagana kati tugenda zikuwa. Kakati tugenda okukola embalirira y'ekizimbe ekyo nga ya $650,000. Ne tubabuuza kati bwe tunaazibawa
olukaga mu 5 ekikumi mu 5 ezinajuzizibwa wano tunazijjawa kati katuzimbe ekizimbe kiggwe kati awo wava embeera eyogamba nti twamukola bubi kakati nze bwe mba nkukoze bubi naye nga ndi kunkulaakulana awo mba nina tiiki ewa Katonda ne mu bantu kati awo eyo ebisigadde mba mbiraba nga mystic call so siina buzibu na munnabyabufuzi yenna nze kubanga sigenda mu bintu biri peti obuntuntu obutaliimu zongezi tana makulu toziwa makulu kale tugenda kwongera kuyingira nnyo mu byobufuzi omukulembeze azaalibwa omukulembeze ateekateekebwa kiri mirundi ebiri waliwo omuntu gwolaba nga mukulembeze nga yazaalibwa era oyinza nobiraba awaka nga mwana muto naye ng'alina command ng'alagira alina influence banna abavuga oyo aba azaaliddwa era ne wabaawo ate abalala abazaalibwa kwega ng'oli yazaalibwa n'amasannyalaze ag'obukulembeze ne wabaawo abalala ababa nga bazaaliddwa nga bakulembeze gamba nga abalangira ne kabaka kakati ne wabaawo abalala nti ozaalibwa n'otambulira mu mikisa gy'obukulembeze ne bakuteekateeka n'omaliriza ng'ofuuse mukulembeze so nze nyiza oga nti abakulembeze bajja mu mirundi 3 abo abazaalibwa olw'obuzaale olw'abakitaabwe abo abazaalibwa nga Mukama mu ye yateekamu ebitone eby'obukulembeze n'abo abatondebwa ng'agenda awumbibwa ng'abuulirwa ekyokukola ng'era alagibwa ekyokukola mu DP Entebbe teriyo muntu mulala ayinza kwesimbawo ku kifo ekyenkizo kubanga tulaba Kayanja yekka ku kifo ekinene nnyo ate wooli tetulabamu kamyufu teri akwesimbako omanyi ebifo bino biri open eri buli omu naye wakati w'okubeera open eri buli omu ate era tukubirizibwa ogenda mu dialogue okwogerezeganya muno aba ayagala n'omugaa nti ndekera n'asiima nakulekera ayinza okusiima nakulekera kati ogeza nze kuba mmeeya okusooka nali nsazeewo ngenze kuba MP oba MP ne buleeta wave nga mukulu Kakembo alaba nga yandibadde atwala omukisa kuguno mulundi oba kuguno kati ngenda okulaba nga ekibiina nkyabuluzaamu nenga sijja kuba selfish mbakulemerako nandiwaguza naye byandiridde bannange nadese batemyetemye neŋŋamba let me die a little awo wewajira omukisa gwa site nenga nti engeri site gyezze kale kaŋŋende bwa meeya nfuuke lord meeya era wakati w'ebyo Chairman Namayirira naye yali ayagala okufuuka meeya nayagaa nti bwemubamu waliwo obutakkaanya waggulu nze nyinza okuleka ate ne mubanga oli omulekera Kakembo mwayogerezeganya ne Namayirira twayogerezeganyaamu okubeera nga tetukuubagana ate kutuuka kwabya kintu naye nga of course emabega wa bino byonna wabaayo omuntu okulaba nga ddala oli wa mugaso oli wa mugaso mu birowoozo mu kwolesebwa ne mu neeyisa ng'omuntu akulaba oli focused era awo wasinziira omuntu nala naye baaba kyeno tugina mpagi yawaniridde era oli bw'ogenderera DP ebadde n'emiyaga n'omuyaga tuba kubanga twali tugenze nga tetwafuna muyaga gwa Honorable Kawuma twabulira oba oli abo bandibadde tukyusa bukyusa naye twafuna omuyaga ogwa MP yali ku tiketi yaffe n'asala n'agenda mu NRM n'akola kaweefube okubeera nga atusaanyaawo kubanga ekibuga kino DP yakirinako obukulembeze 85 ku buli 100 nga tulina MP tulina meeya tulina bachairman b'amagombolola bombi kakati
waliwo n'ekintu ekyogerwa nti bisanja bibiri bya DP. Yes. Kati ensonga eyo Honorable Kawuma yagyogeranga naye yayagala ffenna tubeere inspired tufune essuubi. I understand. Naye ye mu mwoyo gwe ng'amanyi bwe nva kuba MP ngenda kufuuka meeya. Kyova olaba nze olwali okufuuka meeya nali sinafuuka na meeya n'atandika okubeera nga aleeta abantu abanvuganya asobole okubeera nga ekisanja oba meeya busigalawo yabeere. Era abamu ku be yaleeta be babyogera nga Sabira Deed angambye agenda kumpagira angambye Kayanja munafu. Era olwali okufuuka meeya bwe pa muganda wange enkolagana neefu era mu kusooka saakitegeera nti naye kiki naŋŋamba nti ndiridde embizi mu ofiisi nenga nti bwe bambizi nga yekuyisiza obubi kale nsonyiwa. Luvannyuma nnyo lwe nkitegeera nti ye yali ayagala abeere MP asooka era abeere meeya owa DP asooka. Kati nze ekyeso n'empaguza n'enseerera ng'ekyennyanja ekyeso kye ne kiyiika. Ak'embizi tekandese kyekimu kituufu walira embizi mu ofiisi y'omusajja. Ati ofiisi eyange eno eyange si eyiye kuba eno yange. So naye nga byali byekwasa oluvannyuma nazuula nga byali byekwasa obwekwaso. Kubanga olutalo bwalutandika ate by election nejja nga amaze emyezi 6 mu ofiisi ngamba nti okuddamu by election ate mba ndi awo nga ze Kayanja njagala obeere chairman wa campaign zange. Kati banange ne bakumaakuma ne bagamba mutakono ne wankubadde alwanye obwemupi tubunyweze ku lwa DP kituufu busigale nga bwa DP webalenya ene ne tulwana ne tumuza olwali omugira we pa era nze mbadde maze emyaka 7 nga soogera naye nga bwakulaba atunule nga tayagala kumanya ebikwata ku DP. Era bwe tutuuka mu kulonda okwa 2016 baali baggulawo airport nasala eddiiro. Baminisita ne bannumba n'abamagye mukama we asaze eddiiro kakati Kayanja olinda kinaawe sala ngati ndi musiru kubanga abantu Katonda namusaba n'abantu nabasaba kubeera meeya bampadde obwa meeya kati noonya ki mbunsala eddiiro ngenda mwena aleero gasinza gwa kazooli. So naagira enfumba eziwera n'akola kaweefube yenna okubeera nga tusaanawo mukama n'atuyamba oyo tsunami ne tumuŋŋanga ne tumuyitako naye twamaliriza obwa MP bwetugenzeeko twamaliriza division emu egenze twamaliriza abaali ku 85 ku buli 100 tusigadde ku 5 era kati wetwogerera NRM erina MP ne division emu meeya nyina DP erina meeya ne division emu. Wano ku municipal council DP erina division A NRM erina division B. Wano ku municipal council batusingako kansala omu era be balina obwa speaker be balina n'obwa chairman obwa committees. Ebyogerwa nti awonye ogambe kusala eddiiro ebyogerwa nti okukuta n'ogenda mu State House n'onywamu kacaayi ne president w'eggwanga oba ogenze kwegula eri balonzi ba NRM oba olidde mu DP lukwe kiba ki? Kakati abantu kyebeerabidde bw'oba meeya w'Entebbe okolera wansi wa gavumenti ye NRM okolera wansi w'ebitongole bya gavumenti ya Uganda. Ebitongole byonna ebya gavumenti ya Uganda ministries zo local government finance byonna byokolagana nabo abakulu abakulira ebitongole ebyo bakungu be NRM. Kakati okolagana ne NRM officially is not a crime. Bakuyise mu lukiiko kati okugeza mirundi mingi president bwaba akyazizza abantu bampita akyazizza ambassador wa Israeli akyazizza papa akyazizza ba presidents bampita. Kakati izo ebyobufuzi byange tebirimu bukyayi na ntondo bampise mukolo gwa government nze Kayanja njagala government ya Uganda era ndi loyo eri government ya Uganda okubeera nga njagala government ya Uganda ng'era ndi mwesimbu eri government ya Uganda tekitegeeza nti njagala Museveni era nti
nsonsoboza Museveni mulabawo lwakubanga ye president wa Uganda bwe bituuka ku NRM awo Kasenge ng'ayawula kati abantu bye beerabira byali batamanyi mu State House ngendayo on invitation ngendayo ku official functions. I have never attended any private meeting in a president and I'm not interested in having one kubanga interaction yange ne president eba eyita mu official channels. Bakuyise mu meeting, bakuyise mu engagement, bakuyita nga mayor w'Entebbe nga ne bwatandibadde Kayanja nga yaliwo mayor yenna yandibadde atuukiriza obuvunaanyizibwa. Baganda bange tetuyinza kugamba nti tunaabaako obuweereza bwe tukola mu gavumenti naye ate ne tutambulira mu bukyayi ne mu nsonga ez'obutaliimu. Tumanye nti gavumenti ya Uganda eba ne custodian ng'ekibuga ky'Entebbe bwe kirina custodian politically nti ye Kayanja. Kakati omuntu yenna aba ayagala ebintu wano mu Ntebbe toyinza kugaa nti Kayanja tomwetaaga. Kayanja omwetaaga olw'ebyo by'oyagala mu Ntebbe. Oyagala enkulaakulana, oyagala okubaako ebyobusobozi by'okola, Kayanja omwetaaga. So oba omwetaaga on official interaction kubanga ye meya w'ekibuga, tomwetaaga at a personal level oba nti ku nsonga za DP. So waliwo thin line naye awo oluusi ab'ebyobufuzi bwe babulira ne bamaliriza ng'oli tategedde n'amaliriza ng'atambulidde mu bukyayi. Ate bannabyabufuzi abamu obagira kuba nzijukira muganda wange Kawuma yagendanga n'atugamba ku campaign nti oba NRM bakwata mu ngalo bw'omala ozigira sooka ozibale okakase nti ziwera. Ayinza ogendako n'olugalo olumu naye ate eddakiika y'emu ng'omulaba akukuta nabo kyova mu byobufuzi nze njagala nnyo okubeera nga njogera ebigambo ebitakaddiwa. Bannabyabufuzi ebigambo byaffe bikaddiwa nnyo era njagala okukubiriza abantu nti tugenderere abantu betugwanyiza obukulembeze. Wano tubasaba emikisa gy'okukulembera nnyo bwe tumala okukulembera emyaka 5 egiddako mugenda kulwanagana na bikula byaffe. Character bwe mba mubbi ojja kulwanagana na bubbi, bwe mba muyaaye ojja kulwanagana na buyaaye, bwe mba mukumpanya ojja kulwanagana na bukumpanya. Kakati ebibiina by'obufuzi bino maato agatutwala ku mwalo ogw'obuweereza. Bwe tutuuka ku mwalo ogw'obuweereza ate tuba tutunuulira bantu bonna, so tuba tetusoosowaza bibiina byaffe. Ogenda kudda oyagala bisanja bimeka ng'omulodi w'ekibuga Ntebbe oba kulemerawo? Ate waliwo bino wano si wajjajjange wano si wajjajjange bangi balemedde mu bifo byabwe babivaamu. Si wajjajjange nzija kuba Lord Mayor njama baba mpadde ekisa mbere median Lord Mayor ekyo kiba kisanja kimu. Bwakuwa ekisa ne favor n'okola ekisanja ekyokubiri ate kyetaaga banno n'otabamaamira n'abalala bategeera. Teri Kayanja teri yali amanyi nti nyinza okubaako byenkola era ndowooza waliyo abalala abalina obusobozi okugatta ettaffaali. Naye kakati ate mu kiseera kyekimu tulina okuvunaanyizibwa okuzimba n'okukumaakuma. Kakati nga nze okuzimba n'okukumaakuma DP eyongere okusimba amakanda ate tube nga tulekera bannaffe abalala. Singa towangula ku luno ozaako ki? Kozi abazze bangi Kawuma mwennyini gweyogerako ajja ku tiketi kigambibwa ku tiketi ya NUP omuyaga omupya. NRM erese bangi begenda osunsula amangu ddala. Singa towangula? Nze tewangudde dda baaba. Nze ebintu byengendamu ndi musajja mwegayirizi. Ndi musajja mwegayirizi era sitomera butomezi. Gayirira n'okuba Katonda akaama n'akulungamya n'akulaga ekyo olina okukola. Nolwekyo ndi kusuwaddiiro nti ngenda kuwangula. Bwe kuba mu ttooki Vincent Kayanja Depo obunafu obuliwa? Obunafu bwange nyinza okugamba tisiri nnyo outgoing. Tekikusalako abalonzi ekyo? Ngenda mu bantu nga nnyina ensonga. Bwe mba sirina nsonga sitera nnyo okugenda mu bantu. Naye ng'ekyo kiva ate n'awaka maama yatukubiranga okwenjeera.
era nga obaddewa beera awaka kituufu kati ako kanyingiramu ndoza ke kamu ku bwennyina okwongera okutereeza kubeera more outgoing. Bunafu bwange obulala ate bosi oyinza okuga nti bunafu abantu abamu kye bannenyako kwe kubeera nti nkolagana na buli omu si walana kati ate obutawalana abamu babulabanga obunafu babulabanga okwekkereranya abantu baagala nnyo fitina baagala nnyo okukyawa nti oyo yakukoze bwati leka tomubuuza namubuuza. So nze naye ate engeri gyendi nti nagambye njagala nnyo ebyeddiini Katonda atambulira ku kusonyiwa nakwagala. So siina muntu gwenga nti oyo sikolagana naye. Obeerako awo bw'omu nolowooza nti no tosiimiddwa Bannantebe okutuuka okuyita omukodo. Meeya Kayanja mukodo. Ekyo abantu bakyogera nti Kayanja tamogoka naye abamu bakyogera lwa bukyayi abalala bakyogera kubanga nga bwe nagambye nti nze ensonga z'eddiini zitwala nga nkulu. Ebyawandiikibwa bigamba nti bw'oba owadde n'omukono ogwa kkono tegutegeddwa kumanya byajjo bwe biwadde. Kakati siddaawo kweyimbirira ku bye mba ngabidde ne bye mba mpadde. Engeri gye wakolako ku radio tolowooza nti nga mmeeya w'Entebbe osuuliridde media enkulaakulana ya media mu Ntebe? Ndowooza meeya nga Entebbe nga municipality ekibuga kati teyandibadde ne radio eyaayo oba TV eyaayo n'ebintu ebiringa ebyo? Gye tugenda mu city ensonga ejja kuba yeetaagisa naye bwe tubadde mu municipal obwetaavu tebubaddeewo nnyo naye bwe tugenda mu city Ntebbe radio ejja kuba yeetaagisa era mu manifesto ne bye tusuubira okukola ejja kubaamu. N'ekyokuddukirira entertainment nakyo ndabanga abakulembeze ab'okuntiko mutisuddeyo gwa nagamba entertainment ey'omu Ntebbe abannabitone nga wayogedde ku kyokuleeta convention ya creative arts naye nga tumejalengamu entertainment omuli abayimbi abazinyi abazanyi b'emizannyo bwe batyo. Kakati nze ngenda nengeraageranya performance yange ku bammeeya abalala ate nabo ne bye boogera era ne bagamba ntya Kayanja you are a class apart. Kakati waliwo ebintu ebiri routine bye tugenda okukola nguudo biki kakati n'ogenda mu okulowooza outside the box. Kakati outside the box nze nga Kayanja narobinga okubeera nga tufuna sports equipment era ekibuga kye Wuhan ne kituweereza sports equipment ndowooza zaali za miliyoni nga 15 ne batuwa emipiira 380 stockings 7 pair ez'emijozi 7 boots ez'engatto 305 shin guards 305 nendobinga mweyo partnership ne Wuhan etutte Bannantebe 8 ogenda for skilling for 1 month China nga tetulina wadde ekikumu kye tutaddemu wabula government ya city ye Wuhan yetutaddemu nenvaawo ne tupositioning era aba Wuhan ne batuyamba okubeera creative city ne art and craft era ne tukwatagana n'ekibuga ekya Shangsha ne tulobinga ne batuwa offer okurenovatinga Shangsha Model Primary School Entebbe wali era essomero eri walitaddeko bbugwe baliddaabiriza bazimbye quarters ez'abasomesa 4 ate ne bazimba ne sports court eya volleyball eya basketball ng'ogyeko ekyo natandikawo initiative eya Entebbe Marathon era tututte abawanguzi mirundi 3 nga tubatwala China okwetaba mu Wuhan International Marathon. Marathon eno ey'Entebbe mu Uganda eyinza okuba ekwata kifo kyakuna mu marathon ezirimu
era lweriyo yeringa family day ya Ntebe teri mukolo gukunganya abantu nga marathon eyo wano mu Ntebe tulobinze bursaries ezikunukiriza 3,000 eza university ne institutions eza ne secondary schools bannantebe ne baganyulwamu tutaddewo mayor buli mwaka sisinkana ba candidates aba P7 n'aba senior 4 nenjogerako gye balinga mayor nemba motivation ne counseling ensi gyeraga biki bye balina okukola okubeera successful era mu interactions ezo nsisinkanye buli mwaka nsinkana abaana nga 3,000 buli mwaka ekyo nkikoze oluvanyuma for the last 8 years. Mayor nateekawo knowledge center wano abantu b'Entebe nga bayagala okusoma computer ojja buzi n'osoma computer ku bwereere era abaana bangi abafunye emirimu olwa computer skills. Mu biseera bya covid tunoonyeza ne kamere k'abatuuze mu biseera bya covid tusase ne life jackets zituwadde abantu baffe kakati omukulembeze kikulu nnyo okubeera nga olowooza n'ebyo ebiri wabweru w'ebyo ebya bulijjo by'ovunaanyizibwako. Kakati field gy'ogamba eya entertainment field eyo tugirowoozaako nnyo okubeera nga annually tufuna festivals kubanga jjukira kino ekibuga kya bya bulambuzi kati twali tulina okwolesebwa nti Ntebe marathon ebe climax naye wakati awo nga Ntebe marathon tenagira tube n'ebivulu ebya katemba n'ennyimba tugende mu bivulu eby'emmere n'obuwangwa tumalirize mu marathon kubanga ebibuga biteekeddwa okuba n'ebintu ebyo abantu ne bava mu nsi yonna nga bajja lwekyo nga nyina okubeera ku marathon y'Entebe mbeere mu nnyimba mbeere mu byobuwangwa ebikwatagana ne heritage ebitali bino nti ebikwatagana n'obuwangwa bwa bannayuganda obw'enjawulo ate mmalire mu misinde awo oba otumbudde ebyobulambuzi ate oba otonze emirimu naye nga olugendo luli gradio. Ekimu ku bintu ebyenkizo bye tukoze okubeera nti tuzimbye paaka tuzimbye n'akatale n'olwekyo revenue base ya Ntebe egenda kuba etegeerekeka kakati revenue base bweba etegeerekeka tusuubidde okwongera okuteeka essira mu kuyamba abantu okuyiiya ate n'okuba nga programs ng'ezo tuziteekako essira kubanga tubadde tubirowoozaako naye ng'obusobozi bw'essente okuva mu local revenue bubadde butono. Bw'oba toli mu ofiisi ya meeya ki kyokola? Bwe mba siri mu ofiisi ya meeya ndi musajja mulimi ndi musajja nakubulidde njagala nnyo ebyeddiini ate nyinayo ne sand deposits ebyombo by'omusenyu so ebyo luusi bye mbaamu. Ng'omukulembeze w'ekibuga otunuulira bannabyabufuzi boba wegwanyiza okukola nabo n'ogamba nti oyo singa ajja mu ofiisi ku luuyi lw'endiko ajja kuba mukulembeze mulungi kuba MP ogenda kulonda ani? Oba MP tukyateekateeka waliwo okusoberwa mu mukulu Kakembo teyasala n'agenda mu NUP ekibiina ekigundiivu nga DP kijja kuleeta omubaka tetuyinza kutaleeta mubaka kijja kuleeta omubaka kubanga olwo lubimbi lwa kibiina baba akomyewo abavunaanyizibwa bayinza omutunulamu so mukyakola enjogerezaganya naye bw'aba tannatakomyewo kitukakatako okuleeta candidate.
nga tumaliriza abali ku Sakata Vibes tulina omulodi w'ekibuga Entebbe Vincent Kayanja Dipo nze DJ Senior B Darling Suzan Maninga Mugongo yali ku kamera ekisembayo DP nabuzibu ki okuba nti evuddemu abantu abo bonna abaliko omuyaga tobanga naawe ogenda kuvaamu DP nabuzibu ki kubanga n'akalulu ka structures opposition yammwe yakabatutteko tetutegeera DP nabuzibu ki DP weeri era mumu nga bagamba nti egumire era tukyaginyweza waliwo abawoza mbwa omuyini gwavunda omuyini gwa DP ey'Entebbe gwakyuma ate gwakyuma guli ogwa stainless steel abaana balina akakombe ke batambuza nti ne bw'obanga oguziise gusigala nga guli intact so enkumbi ya DP weeri nze ng'omu okusooka ekisinde kya People Power twali tukiwagira ffenna kubanga Kayanja ekyantonda maanyi g'abantu era kwenyimiridde so People Power ogwo omuggundu twali tu-identifyinga nayo 100 ku kinnaakyo abakulu baatunda Nuupu ne bagamba wonna bajjuza Nuupu MP Nuupu Meya Nuupu wonna paka wansi nze ne bankubira ne bagamba ndi wa DP nina stock kimu DP ngitonze nayo n'entonda siva mu DP era tiimu yaffe ejjudde ebifo byonna tulinako ba candidate tekikumalamu amaanyi okuba nti abantu be mwali mutaddeko nnyo essira omuli Kawuma Sako Kakembo ne wano wansi bakansala nga Alfred Sekawooya babavuddeko ate nga bonna bakutte ekkubo limu People Power NUP anti kakati mukulu Kawuma oyo nze ndaba nga atakyayina nnyo ayina ebizibu bye bizibu bitya bw'obeera omukulembeze ng'otagala sitayiro ezo obaako ebibuuza bingi luli ekyamusikiriza ogendamu NRM kati kyaggwawo simanyi kubanga jjukira luli yali mubaka wa palamenti n'agendamu NRM kakati ebyo sijja bigendamu naye nga nze kyemmanyi n'omulamwa gwaffe nga DP ku mulundi guno gugamba leadership with character era nze nyina obugumu nti eryato lya DP tujja kuliggusa ebibiina by'obufuzi there is a free entry and a free exit era yeyo freedom of association oli waddembe teri akkaka teri yakaka Kawuma Kakembo arafa kujja mu DP era teri yabakaka kuva mu DP Kawuma twamugamba ku bye watukola wandiika ebbaluwa nga weetonda n'agenda kwedikwota ne bamugamba kyekimu n'agamba sinza kuwandiika bbaluwa sinza kweteeka mu buwa mu bulago arafa ne Kakembo basalawo ku lwabwe kakati freedom of association kusoomoza kwe tulina nga opposition omukisa gw'obuwanguzi gubaddewo naye omukisa gw'obuwanguzi bwe guba nga gubaddewo olina kugulerera ku tested opposition erina network ey'abakulembeze okuva ku buli kyalo naye ensi y'ebyobufuzi buli omu abiraba bubwe tugenze tulinze 221 oyo namugereka agereka byonna abimanyi mu bujjuvu bwabyo era ebyafaayo biritulamula Sakata naawe nodda wano nga tuwa interview ng'ate road mayor ng'ombuuza biki bigenze ng'omaliriza bannantebe n'abalaba Sakata Vibes bawe obubaka obusembayo njagala okusaba bannasakata n'abalabi ba TV eno nti baganda bange tugenda mu kalulu aka 2021 akalulu kano tutwala obuvunaanyizibwa okwekenneenya abakulembeze n'obbasengejja era omulonzi
ekyandibadde kikusikiriza okuwa omukulembeze obwesige n'akalulu bibe birowoozo, bibe kwolesebwa, bibe kuyaayaana omukulembeze obwo kwayina. Genda mu kalulu kano nga oyo yeesimbyewo ayina ebisuubizo byakuwadde ebiteeka ettaffaali ku ggwanga byogenda okubanja. Twewale embeera, nze bulijjo gye njogerako ey'amalaaya. Omusajja bw'agenda n'agula malaaya ku kkubo, bw'amala omugula omusajja aba n'ekizibu kye bwe kiggwa tayagala mumanyira, nendabira gye wandaba diru yaggwa. Bwe naddayo okufuna ekizibu nja kujja nkunoonyayo ku street ate nkusasule bwe bwamalaaya. Embeera eyo mu by'obukulembeze tejja. Tuwa abakulembeze omukisa bagende mu bukulembeze, ng'oli atuuka mu bukulembeze ng'alina ebbanja ery'otukolerera. Nasuubiza kino, nasuubiza kino, nasuubiza kino, nasuubiza kiri. Mu abalonzi muleme genda ku kikemo kyakufuna bakulembeze. Oli agende mu bukulembeze nga naye ayina entuumu z'amabanja, era olunaatuuka mu ntebe y'obukulembeze kyagenda okuddako kwekweka, kyagenda okuddako kuyiiya na kubba azzeewo ssente ze yeewola, ate abeetegekere okubeera nga mugenda mumukuula okulonda okuddako. Wabeewo omukwano ogw'ebirowoozo, omukwano ogw'embeera egatta ettaffaali ku ggwanga. Mufune ebyo bye munaabanja nti watusuubiza kino, watusuubiza kino, watusuubiza kino. Omuntu akuwadde ssente ekibagatta gwe omulonzi noono omukulembeze ng'ekibagatta ssente kikyonaabanja. Tojja kuba nakyobanja kuba era ajja kugaa nakusasula byaggwa. Era bw'anakwekwekako tojja kuba na nsonga kuba gw'oleesa embeera eyo ey'enkolagana ey'obwamalaaya, omusajja n'oli agula malaaya. Nolwekyo tuwe omukisa abakulembeze batubuulire okwolesebwa kwe balina, tubabanje otukolerera. Kubanga obuvunaanyizibwa bwe tugendamu bwa ssente. Ssente zino zammwe, temugwanye kwekolako njawulo. Kituufu waliwo obwetaavu obw'essente n'obwavu bungi, naye oyo akulembeza ssente mumukuule n'ebibuno mubitwaliremu, kubanga mumanye nti ezo ssente zammwe ze zaali ez'akawunga kemutaafuna. Ezo ze ssente zammwe ezaali eza masiki ze mutaafuna. Ezo ze ssente zammwe zemwandibadde musanga mu malwaliro, zemwandibadde musanga mu masomero, ze mufunye mu makubo amakyamu. Teri muntu alina ssente nga ssente azikoleredde ng'azituuyanidde n'azigaba mu ngaba baganda baffe abo gye bagabamu ssente ekyeyonoonero. Mukama abawenye omukisa. Ebyo byonna mbyogedde ku lwa Katonda n'ensi yange. Munteeke mu ssaala zammwe, Mukama anyongere ekisa okubeera Lord Mayor w'ekibuga ky'Entebbe. Tubaagala nnyo, mwebale okulaba yonna gye musinzidde. Mukama abawe omukisa.